So, kati omwala we yangamba nti, excuse me, waya ezange ne zinoba, nindekera awo okutegeera. Kati nga si asobola kwawula omulenzi w'ani ku ffe mbi, wuwe oba wange. Ne mugamba yes, nangamba, are you pissed? Bwatyo, kati we yangamba, are you pissed? Nasikamu nga oluggi lwa takisi. Ne mugamba, no. Naye nagenda okwogera nno nga ebigere ebiri biri wabweru ne mmanya kati ebiddirira bya kunkuba ate sijasobola lwana naye ne nsikamu natambula very smart olugendo lwe lwali lwa boda nalutambuza bigere bigere nali mmanyi James gyakasibira gyalabira omupiira ne banne we natuukira mu busungu obungi ne mutako ne mugamba James we need to talk nangamba what is it ne mugamba ntuuse ewuwo ne nsangayo omuwala omuwala oyo yaani yaani Nangamba kati olaba omuwala oyo nali namukwanako ne mmukyawa nabadde ndi awo ngaze wange yankubidde amasimu nangamba ali wange nenze nange sinaba kutuuka wange so mbadde simanyi nti akyalinayo namugambye agende siriiyo konze namusanze mu nyumba yagyewo ebisumuluzo nangamba yali alina ekisumuluzo kyange ate sikyusanga kufulu Nangamba naye simwagala nze namugambye dda simwagala I moved on so agende kati ya operation yeesala nenzamu nemugamba omanyi James bw'obanga yes omuwala oyo tomwagala omanyi tugende ffembi omugambye nti nze girlfriend wo kyali yagaana nangamba no ekyo tekigenda kukola Konze lwaki? Nangamba saagala nnyombo ku mizigo, saagala nnyombo ku mizigo, saagala bya kuyomba ku mizigo. Konze ani agenda oyomba. Tugende omugambe nti nze girlfriend wo. Kati bw'oba ngambye nti yayingidde mu nyumba yo nga toyagala kitegeeza that is illegal talina na kuyingira mu nyumba yo. Nangamba nedda, baby. Kati omanyi gw'ogenda kuddayo ewaka. Kino ngenda kisootinga. Ono omuwala alina ovaawo ewange. Ngenda mu kisootinga nja kukubira ku makya. Ogenda kugenda ewaka weebake. This is not for you. Ne mugamba nedda, tosobola kola but nangamba no, you go home and sleep. Nagende ewaka, nenebaka, saawa nnya, twayawukana saawa nnya za kiro. Naye nga ndowooza ekiro ekyo, amugobye, tamugobye. Nali musiru wabula. Kati ne nzijukira. Oyo omuwala nalabako kapale. Emabegako nasanga akapale mnyuma ne mugamba wangulidde empale. Oyagala kunsurprise nga nangamba ah eyo empale si. Tojambala sinu nitojegeza namu. Ne mbima amazzi. Kati we natuuka wano wano mweno video wenkole. We nzijukiridde nga wala nalifala. Nali musiru. So kumacha nankubira. Nakera na.